Tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwebale kutugobira nze waso Emmanuel. Tukwa ne banafa ba Rose Constructions ku 0788 84 7195. Rose Constructions ekola ku nsonga za bya kuzimba. Ndine Edgar Wycliffe Salinga bulijjo kwanga tukutuusa ko bitaka kubanga omanya. Mbabuuzizaako mbali kubeerayo. Era basiramu ne basiba matumiddeko nnyo nnyo nnyo. Guno mwezi gulanga bagulangiridde nga gwa ba celebrities kuzaala buzazi kuzaala buzazi. Njaga tuwelo kaminge baby wa mwana mwalo mto amanyikidwa nga Chosen Becky. Yes. Wetoke na Chosen Becky asobudo kubanga sumulukuka na zara mwana mlenzi baby boy. Nga Juliana wea zara baby boy. Guno mwezi just weekend yoka tusobudo kufuna Juliana. Netufuna Olis Yafuse Salong Henry Tigan. Netufuna Crystal Panda. Katufunye mwana mwala Chosen Becky. Chosen Becky azadde omwana omuwala gwatuumya amannya ga Amil Heather Mutebi nga kitegeeza kinti amubudde mu mannya ga kitaawe amanyikiddwa nga Dictator Amil. Mwana muwala ono yafuna olubuto era nga mu kusooka abantu baali balusiba kuumawula na Nurain naye oluvannyuma taata waalwo n'ava n'abeera cleared off. Tusobodde okuba nga tufuna ekifaananyi kya Dictator Amil ng'ali ne baby boy we gwe bamuzaalidde bambi nga bonna bali alive and kicking. Basobodde okuba nga bali mu mbeera nnungi ddala era nga ku mwana muwala Chosen Becky onabera second born we gwasobodde okubanga azaala. Yasooka yamuzaala talabafuuka sita, owokubiri yamuzadde mu biseera bino. Tukongulatinga nnyo famire ya Chosen Becky, mikwano gya Chosen Becky na mwenna abawagira Chosen Becky olw'omuyimbi wamwe okusobola okubanga azadde baby boy amanyikiddwa nga Amil Heather Mutebi. Era bwa taata we amanyikiddwa nga Amil Dictator. Dictator Amil onono blogger nga ffe bw'olaba yeno wa ku Facebook wasinga okwasaganyiza emirimu gye. Era nga bwato bwakikuba yebba oba ye boyfriend yebba wekimu ku byo yebba wa mwana muwala Chosen Becky era nga ye taata w'omwana Chosen Becky gwazadde ono amanyikiddwa nga Amil Heather Mutebi omwana omutono. Bambi amuzadde bulungi nnyo tafunye mbuzibu nanga amuzaala era ali live and kicking. Abazungu bagamba ali sound na sound minded ebitambula bulungi nnyo tewali buzibu bwonna. So tukwanguyotinga nnyo mwana muwala Chosen Becky olw'okubanga osobodde okwezaalira baby boy ng'omuzadde mu Dictator Amil. Ya kyakabi nnyo kyekyo ekya mwana muwala oyo. She looks a humble girl, a villager, naye munnange muwala wa mpisa nnyo asobodde okubanga yeva omutabani.